our beautiful Shoya vocalist, Carol Nantongo, and she's going to be at Africana. Will you embrace it? Will you actually show up? Baba tugamba kawo mbubiri muddo dongono. Walwe bigambi bwanti ono mukozi yali afuwe mindi na difuwe mwana. Ngera afuwe mundo bozi nelifo babi. Ngajifuwa nefubutuka ne mato muka ne kutuka mato. Nga wa mgamba bamu industry. Bamu industry. How crazy. By the way, tuwa mikola. Netumugamba okete tujja sana kwa kwa wala. Kola chakola, but when you have that strong faith, katonda akachikujamu eventually. So ngabo ya imba, kaimba tosa kwa karanga, tuuliza kwa kalezi. Tunonyeza kumwana tu atubuli. Mwachu waliofuwe mindi. Ngatoli mchala mkulu, uli mwana mto ya gamba ya kula bila konga. No fuwe mindi kufutuka matu. Mukumfa. Ayo ya mara kawa natu gamba, biyali biyambu, sayo giralinya. Nefe, wetu waga tembozi. Nga umanyo mtu omugezi nga soma psychology. Psychological speaking. Anye inakavina anga solo. Okubanga ya kola kone karo siyo. Kane ya na mauli mwasa lofu. Ngambo, bastesha atugambie. Karo ya ingida mumpalana ziyari tambanjizi ya sanga ando uza mu group and stuff. Have you get deko? And actually we got a chance okubanga tumwe tukiri deko atu mwuri. Yes, because we want them to be, friends by the way. Peace and love. But I think they're already friends. So sagara bino vivenga mubi uri da. Biza ba sivitufu. Biza ba sivitufu. Ngali ategeza na mlarefe ni tugambo ke. In fact, agambi agenda bila ni kushow, tainza kusuwa Karo. Karo is a very good vocalist, by the way. Tainza butabila ni kushow. Bantumanja bagenda ndo kubila kushow ya Karo. Kati ya imbi ya batabele, muna haba muli wate tumanyi. Katulabe, umuana tu stage angadida mwebi buze vio, webi tio. So, nali ku stage wa mkazo yu nangamba. Sige na imba angakuwali, va ku stage. Ndiba kumuru imba, rena agano kuyimba, anti imbe ku stage. Kamera nilitani kwa kwetu nolida kwetu tiyabana bagambani. Nagamba gwe gwe ngamba vau. Sigenda kuimba. Ina nintambula. Stesha mayanja. Gwe bwondaba omulala inzo kuba si bwondaba. Abantu abandi okumpi bamanyi kyendi. Oba oli awo. Sali wa mutima mulungi gyali. I don't know. Kyesiina ko bukakafu. Naye nga I'm very sure nze. Bannaye omwana oyo. Omwana yayimba. Oyo omwana yayimba bulungi nnyo, I am telling you. Nina abayimbi babiri. Abayimba. Nengamba nti bantu mwe muyimba. Carol Nantongo ne Chosen Becky. Abaana bayina amaloboozi agali sweet. Omwana oyo ne bwe yali yakajja. Nze nnali omu omusaali. Kubate kamani kudobozi liyo baku talenti. Kukamanga, I love chintu cha fulumia. Ochitege ila, Nzisina luimba rwa Carol Simanyi. Kubanga nyimbira. Nempulidanga, Nolu tukoluko zechi. Lumeze, I'm telling you. So, wenali ngende maka, na ina abantu banji, na ina kusonyi wa kumutima. Kubanga obusira mbutu gamba, tokola hijango ino busungu. So, nagena nensango omwana oyo backstage. Nenga nayo mwana ono tambuza. Wayinzoba waliwo embeera eriwo gye sikola ki? Abaaliwo bakijjukira. Nateekawo nnyo embeera ne mugamba sweetheart. Bwoba waliwo obuzibu. Wayinzoba olwa n'entalo z'otokola ki? Z'otomanyi. Naye ngenda Makka. Bwe mba nnakunyiiza. Nsaba onkole ki? Nsaba onsonyiwe. Nange bye wanyiiza nkola ki? So nateekawo embeera yali ayagala na. Sagala bidamu. Yala yagala nakuye nene ngamba nza alhamdulillah ne tukuzo mutima gwange. So bwe nabiraba bannange. Omanyize waliwo ebintu ebizze ebeerawo omuntu n'akyogera ne ngamba. Nga njagala omuntu yali wanzijukize. Ekyo ekintu sikiwulirangako. Sikirabangako. I cannot even do that. Nze muntu asinga okwelcoming a new talent. Si? Nze muntu asinga olumirirwa. Nze. Nze muntu akwate amakesi gengo yenenga tababana nga bakajja balinga mukaga. Nenga bawa batandikire mu kolera mochitegera. Kati sida bawenyinza kola mutima mbiku mwana ali so talented like that. Njogera kino ekintu lilla. Nanja Allah yantonda. I love Carol Nantongo with all my heart. I appreciate her music. Era nkowola abantu mugende muwagira omwana oyo ayina concert ye ku Africana. Inshallah. Banaba netaze that is. Kwanga we nalaba ayogera. Ayinzo babambi ayinawe embeera. Ne sagala gaine chintomere butomezi. Nenga
I'll support her. Nkugambi ayimba ne Merold. Oyo mwana ayimba. Tewali muntu ali perfect. Buli muntu alina mwensobi, buli muntu alina mu bumulu. N'ekino ekintu ky'abantu okulowooza nti singa naffe tuvaayo nga buli atunyiza tulina genda mu kamera. Naffe tusirikidde ebintu bingi. Ne tukuuma obuntu bulamu. Okitegeera? Sigenda gamba nti ndi perfect. N'ate sigenda gamba nti buli kye boogera kye kituufu. Okitegedde? Ate saagala bba wa mmayire ginti oba kulwana siga basannyalazi mukyala. Naye mukwano tosobola kusimba kinnya nga tosimyewo, tosobola kusimba muti nga tosimye kinnya. Never. Omuntu w'amaanyi gwe bakola ki? Naye ekinneewuunyisa nti mbadde nabo mu industry for a long time. Lwaki baasalawo kuvaayo nga siriiwo? Bannange njagala buli ayina ekimuluma aveeyo kati. Nga wendi nange ndete proof nze ntambulira ku mazima kozi nze nagenda e Makka and even before that kati uli awulira nga alina kyayagala okugira aveyo I clarify the atule wano ntule wano